Banange mukurikeyo mukurikireyo dala mukurikeyo mukumulamu tukomyewo naye nga nafegerero ereno gye tubadde twekubaganya mu nti ebintu bingi nnyo ebisobola okuzikiza omusekuzo nga guli mu kinu. Nze n'endowooza y'akantu kano neŋŋamba nti ddala omuntu bw'abanga yeetegese bulungi bw'ati yeetegese bw'ati bulungi n'ojja omugamba tya nti natira egundi olugendo luli tubadde tugenda kenkya anti nga gomanyi tozze na tiketi mbwala Kenya kyokka n'akugambira awo anti kyewampromise nze nkya tuvaawo ebintu ebijja kukola kuba amanyi yakupromise nze ate obeera munyiivu nga takoze kintu kakati oba abaami mu kifo ky'okutandika na bino mumanyi mugera nemutulowoleza nti kino kijja tumalako ekisungu fe tekitumalaako kisungu ekyokusekula ebinyimba tekitumalaako busungu n'akamu wabula jjangu nga wakakoma wakatuula sooka oyogera ebyo nga tonagenda eri obe munange no kyenakusuubiza ekintu kino kyannemya nti akira ayinza okugaana ga ntojja kusekula binyeebwa nange ŋŋanye naye nga waakiri oyogedde ki amazima okusika okuzikiriza ki kati ate nze we mbanze neeteeseteese kakati tatasukula olukomawo be pa nze kamulinde wano soogera kubanga mmanyi akamasu we kali ye yagambye dda awanda edduso agenda okukwata kidima simanyi omusekuzo asinziira awenyini wagiramakati sokolindeko nga tonna bagenda wa sokolindeko kogwe ate kiki amanyi enviiri zange bwe zikaddiye olondo makatikati awo olondo makatikati awo bw'oba owuliriza ng'owulirira omanyi ejjuma eri bwewaŋŋama tinojja kungulira olugoye n'otoluleeta kati eyo yensobi okulinda akadde ako kennyini nnyo n'olowooza nti ogenda kusaba olukalala lw'ebintu abasinga obungi bawala bange awo ke kateko kaabwe kebalina we basabira ebintu byabwe byonna bye baagala kakatiobifuna bwabaomunyiivu ojja omulabira era kali wekakomerawo ajja gweri addire omukono guno akuteeka wano waati omanye nti naye senga luli tubadde nnyo ku baana balenzi abalina abantu baabwe bali naye ne mu maka eyo bannange emisekuzo gizikirirayo nnyo ebitagambika nnyo okutwaliza awamu newankubadde nga ffenaffe abasajja tulina ebyaffe ebitukwatako naye oluusi ate biyinza okuba nga biva mubakyala awaka fewetugenda oyogera ekigambo nga olina kyoyagala era oyagala guzikire tukikola oyagala guzikire buzikire andi kati rabayo senga kakati osuubira munno nti yakuteeketeekedde bulungi nnyo ekinu ekiyooyoota obulungi naye omanye omuntu eyasiibiza ekinu ku musana oyiwamu ekinyeebwa bwekiti kireeta kikuba ennyindo eno mugenda okujoronga katonange kiki kino oyinza okulooza nti kirala ekyabulijjo emirimu gyamukuttekumuni guno ogakanyongeremuko olusekula nejokoma okusekula oti n'ennyindo gye zikoma okudduka kiki kino kati bwotandikugulowolereza ku mbeera eyo embeera eno nga sigitegekagwigiri ddira omutwe oguteeka ene ebbali gwoti gwosigalebikola si mutwe osigale ng'okakala ebikola si mutwe alima awolimba era bulijjo mbeera kusayiriyo naye awoli noonya engeri gy'asobola okumala omulimu nedda omulimu noonya ege gyagaza naye kubuulire nti ekinu bwe kiba nga kiri mu mbeera eyo kyo oluba okugamba nti nkiwanudde n'enkiteeka wali era wenyininyini bwowulirira
Eranga tuanda ma kutani kagamani noka kakati kante kima binywa biangi. Uogambira nti owange ndoza tunaase kulinja. Anti kati daba yo ekinu akisabika dawulunji. Kati nga mwabe wanisa wanisa. Ochiwanise waguru. Ochireta chona chicha chicha owanudde chicha hali mubi mubisabika byacho. Chiriko nomunyale. Otandika akawuzika na akasi beno waguru okatadde wali. Okay. Osaba okurudde ekisabika kino okitadde wali. Olonga gwoli kuchata samukurula. Kubanga gwe nyini nyini gwe ino kusabukura byenna sibako byonna byonna noga zimu nange kati nze ewe namira mbisabukura ngo lyawo tunula empuluturuzo andi empuluturuzo era kati gwe olaba bulenti empuluturuzo nokweri obantu jira bino nganti uwange empuluturuzo eri luda ne kugati ino wano kali notani kati nkozo omulimu gwange nera nanga katu yote kajja kunzikira bwerere okumala okuteka teke ebyo byonna mbisewali eri Neda, orutu sana ni nyindo, nchoro njire. Neda, andi ya mkusabu ukurula, ngota gurula emputu tulizo zino zona zona. Uo gami nanti, Tekajira uo. Kajira uo. Tekajira uo, ania kulimba. Tekajira uo. Echibata mungira nebane mururu. Muno wa gami ndi munsonga. Echo chidala. Azimaririza. Awamaliriza waba wakabi nyonyonya wa. Azimaliriza neta. Azimaliriza rago sindi ikiriza. Agamati munage. Mbula yuka na urunaku nono risemba yoru noru. Ndekere unoru gweko. Zivenga biri. Ndekera nzigwe muri kantu konna konna kubanga feze naku zetuwe yore zamu. Na hati hizo ziba mpisa ambi. Hati hida mchikola. Hizo ziba. Echo mchikola. Kakati ori agantikundi wangamba zisatu. Kati nebo bo maliriza kati gwe otandika mukanti mune nchankalanye ngobala dumo biri satu nze nchankalina munaku lokusatu nchankalane nyu ne wana wasoka nchankalana nchankalana mukatini katono katona kakati we malako zine satu zange zo mu makati mbaze sine biri ne satu zo mu makati zo tano ne nayongera yo nezine wikemu zena ku musanvu bavubuka mulekera okusindikiriza Ate mufa wote ati kakati namulide ngabali akamunya unya akakola chika gwoka siku de oliaga manchi akamala iyo watataganya ka sabuni ngatikana kula mulimu gwako nolocho bavubuka muulizaba abachala mubuze munno wabanga munno mubuze omugame nti okay kakati ochankala nide dala obo chankala na mwaka soka ti akasoka ti kale mune chankala na nkukuma Baba uwo ena kuta musavuzi kumala kochi. Tazirina. Tazirina chini. Kajibu azara weta wesi. Na inga kukuli wana wamala yo wana wana. Boye ingiza wonga buchalia. Ojachigu wako. Ngimu kazi. Senga. Ojachigu wako. Kuna batu liyazama anjiza nyo. Kumukuku gobu gobu waka bonene obo nabona. Kukuta bako kambo vili wakili wetu soma. Mkali soma somele bambi. Kwa liyazama anjiza. Bana mwetu beba zoro kuweleza ngovu waka boli jisera nga temukowa. Nalero mungiro kuweleza waka boli eno. Butu yamba wabutu zimbire chintu bulungi nyo abantu basi ima senga. Kakati senga kanso keno ono mvabulaya. My name is Pamela. I'm married. But having a serious challenge. I have been married for 4 years now. But I can even count the times I have had sex. Husband seems to be relaxed about his inability. I love him
but I think I can't manage without sex. Feels like I'm no longer interested. Please help me. Ambuziza. Simani over tali interested. Over inability ya yogera ko simani ya musajja. Ya musajja. Nti ye atasobola. Yes. Kakati awo akimanyi omusajja we tasobola. Omusajja wo if your man is unable, you need to sit down and talk. There are so many things you can do to him or he can do to you to make the sex life good. Agitegete. Amazo kitegene. Senga, wali umwana yakyogera. Nagant love without sex is like a tea without sugar. Sexy si kusekula binyeba byokka. Sexy bobango kirowoza nti sexy kusekula binyeba kyekikola sexy. There are so many things that you can use or do nga tokoze ki wakiriko awungulira andi kye mugambye nti oba omwami we tasobola amukole ebirala. Bakwate ku blue movie babirabe babiige. Mukole ebirala owulidde twajja kusulawo eri musajja wo omusule ku bbali olw'ekyekyo kyokka kikyamaanyi nnyo naye ebirala kati babizuula byonna byosobola omukola naye byasobola okukola era n'okulungi. Senga ne kojja mukyebale omusajja wange mwakala nnyo wabula tuba ffenna situka ku ntikko kyokka mbuuza lwaki situka ku ntikko nkoze ntya Dorine B. Ekyo tukyogedde ebyo nga tubyogedde emabega yonna yonna gwafunye twagamba nti omukazi asobola n'okufa n'agwa n'eri ngatafunyewo okutuuka ku ntikko naye tekimugana kuzaala kati agendera awo ate oluusi tekimugana na kunyumirwa obunyonyi tububwo nabufuna naka tuyoka soro muka buli kimu naka saza na bibatu ye bwo male bibyo yera sigalira awo dori ni ndo kitegede koja ne basenga munyambe nini myaka 22 na ye akasekuzo kange kagano kula katono nyo kalinga ka mwana muto simanyi kyantu okaku munyambe Ya kanti kukazanyi senga bolaba kujia kuwa bulungi tewali mutawana banange ebinyuma bigwa byocha na yetu inakoma wano ekiro kya kakano tubagala nyo nga bemutwagala era temutusuulira mwe mujyo tumazake emyaka n'emyaka nga tuli mu bbanguliro mbate halima na makula muzukulu wa Kayinda nange ani kinandujja mbasibulira wano abokuwiria mwao Kayanja olowooza waliozikiddeko hajiaji katongoli waliozikiddeko naye mganange tanangama nga continue wazikira naye bobanga tuzikiranga mukama mwebaze abalamule mwokwebaza banange musule bulungi ani tinandu jagemanya mzana wakabaka we wao mikwano jafawadi batulaba tubebaza utatukowa ngazizi no sawa za tusedda matumbi gobude nemu cha tulaba mwebale nyumwe balili dala mubaraka kamulegi ya manyinti enchogenda kukwanjula n'olwekyo tukwagaliza emikolo emirungi gyonna n'abalabo n'abagyetekerateekera mugiyite mu bulungi ekiro kya leero katwagalize ekiro ekirungi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda.